legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break, but not you. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama so bad. Era de mama. Sibeta mama. Mulungi. Mama era. Sibeta no. Mulungi. Ndiyo tamunange. Yakuba bulungi. Mberere tya. Bwekyo yakujimanyira mpola. Timbedde eyo omutima ne gunnuma. Mbeera gye waviiramu teyali nnungi. Byebigere bino n'engamba kanzije nkulabeko mwana wange. Oli otya kati? Mama lwaki mwamuze? Era nange mbadde njagala kuŋŋaanya nga nteekateeka kujja eyo. Mbalabe kuba nakuleka toli mu mbeera nnungi. Tewandeka bulungi naye ate gwe wasinga obutaba bulungi. Era bwe nsiriikiridde. Ndabanga kigwanidde nzija nkulabeko omwana wange. Naye kati kimpaddemu amaanyi kuba oli yaddeko. Musa. Nze kyemmanyi oli musajja mukkiriza. Oli musajja munnaddiini akkiririza ennyo mu Katonda. Saba Allah akugumye naawe ogumire ku Katonda wo. Kino ekyazze kyabadde kyakubaawo. Ate buli kijja kiba n'ensonga. Weegumye nga bw'osaba Mukama Katonda wo yamanyi buli kimu lwaki weekiri. Ogume oddeyo ku mulimu okole ove mu bino. Tetugaana kiruma. Naye obulamu butambule. Kituufu. Kyongera bw'ogambye maama. Nakkiriza kyekyo sikyalina kyenziza. Naye nga maama wange omulungi nkusaba. Embeera eyaliwo yonna nali sigyetegekedde. Wakati awo nyinza okuba nga nnyina bye nayogera. Nga bikunakuwaza maama. Nsaba kunsonyiwa. Musa mwana wange kakkana. Toyina kigambo na kimu kiwayogera kinnakuwaza tekiriiwo. Kuba gy'olaga ndabayo teweetonda mwana wange. Toyina kunnakuwaza kwonna yadde nga ndi maama. Naye bwe kuba kwetonda musanze naali kwetondedde. Toyina nsobi musa ensobi yali yange. Weewaawo maama kubanga we nali eyo bingi mpulira nga oba nnyina bye nayogera nga bingi oba nga byakunakuwaza maama wange. Tonnakuwazangako ate era mwana wange sisuubira nti olinnakuwaza. Naye nkusaba onsonyiwe. Nali simanyi nange nti embeera eriba bw'eti. Nali njagala obeere musanyufu. Naye nkusaba onsonyiwe. Amina maama. Kyekibadde kinnuma era kyekibadde kigenda okundeeta eyo. Tewannakuwaza. Neba. Olaba otyo bwe tukozesa akakisa kano. Ne tukiyisiza wano. Ne tumutegeeza.
Mama. Wangi taata. Olina kyoyagala okuŋŋamba? Maama wo kyategeeza kyayagala okugamba. Ayagala nkulage taata wo. Naye taata wo sigenda mu kugamba bugambi mwana wange. Nkusaba omala okukkakkana nkusitule nkutwale nkulage kitaawo. Sigenda kutwalayo mu mbeera eyo ng'okyali mu maziga. Maama wo kyagamba. Kale maama kansabe naawe munaye ogume osobola okuntwala mulabe siina buzibu. Mwana wange nze naguma era obuvumu mbulina nja kutwala nkulage kitaawo. Naye nkusaba weeyongere okukkakkana mwana wange n'okunsonyiwa onsonyiwe. Nali mmanyi ogenda kuba musanyufu ebbanga lyonna. Naye ate kinkoze bubi okulaba nga nkunakuwaziza Musa. Naye nga saakikola mu bugenderevu. Musa saayagala koobeere mu nnaku. Mwana wange. Musa nkwagala nnyo munnange. Saagala kikulumya. Nkusaba mwana wange ogume. Ogume ove n'ewaka ogenda okola bino by'oli ewaka by'otakola. Weekuŋŋaanye ng'omusajja Musa. Naye ate bw'obeera mu bantu mwana wange kyanguwako lwaki? Bw'obeera mu bantu n'oyogerako n'ono n'oyogerako n'oli. Ebirowoozo bibula. Naye buli lw'onaabeera mu nnyumba wekka Musa. Ebirowoozo bigenda kuluma nnyo. Musa mwana wange nkusaba ogume. Nkusaba ogume oddeyo okole. Naye nkusaba n'ekisonyiwo. Musa nkusaba ekisonyiwo mwana wange. Anti maama olaba. Kituufu naye eri tukolera mu bantu. Kati okimanyi Musa nti buli lw'obeera wali abantu ebirowoozo bikendeera. Bw'onaaba mu bantu ebirowoozo bijja kukendeera obulamu obutambule. Bikendeera naye maama wabawula ekijja ku mutima. Musa oba oli munyiivu yendi nsonyiwa mwana wange nsonyiwa. Musa nsonyiwa munnange. Mbeera saagisuubira kuba bwetyo kuba siwe nakyagala kirabira. Kampite muka mwana wakubuuzeeko. Kale munnange. Weegumu munnange. Mbadde manyi tugenda kiyisizaawa. Naye ddala tuva kwogera nti omwana ono tetumugambanga ku ssaawa eno n'okireetera mu maaso ge. Naye muganda wange ova kunsuubiza ki? Tova kunsuubiza nti tetujja mugamba tukireke? Nawe kireetera mu maaso ge nti tukimugambe? Era dde bannyabo. Era dde maama. Osibye otya nnyabo? Bulungi bannyabo. Mwebale kujja tulabako. Kale maama. Nawe mwebale kubeera wano. Weetuli munnange. Mwebale mulabirira. Weetuli ne Musa wange naye agenda aterera mpola mpola. Mwebale mubudaabuda. Era yongera omubudaabuda. Alabike ng'adda mu mbeera. Mwebale kuumawo wano. Maama. Ati munnange. Nali nteekateeka okuleeta omulungi. Ate kati laba ye gw'oli nti gw'omusooso okola ki? Mukyala wange omulungi Nisha. Nisha bulijjo gw'oŋŋamba. Nange bulijjo nkuwulira abakwogerako bingi. Kati Nisha. Ono ye maama wange. No maama wange. Bonna ba maama bange naye ng'ono. Akitegedde. Weebale kujja mukuuma. Kale maama naye weebale kujja tulabako. Kati Nisha be bano bayise obabuuzeeko.
Mazo babuzaako. Wababuuzizaako dda. Yatubuuzizzaako. Yatubuuzizza. Okay. Nisha. Wanje. Kale ndowooza maama. Wanje mwana. Mwagaanye nanti okuyingira. Tetwagaanye bugaanyi. Mwagaanye okuyingira. Okay, kifo kirungi, wakakkamu. Tetulina buzibu. Ndowooza katugende tubafunireyo ku kyokulya. Kale munange. Nisha. Katubaleke mu kaawa. Tubafunireyo ku kyokulya. Olabye ndi okutambula kulaba okudda kunyumya. Omwana zikatonda kuwa omugere mu feesi ng'asalako. Kama Katonda. Omwana yono omukazi gwampanira enkyane. Pozi bana abaganda be bagamba nti omulungi tabulako kamogo. Muwala mulungi naye empisa yazireka mu zzaaliro. Gye baamuzaalira. Kale simwagadde. Kyovola banze nange nina omwana gwe mwagaliza, mwana wampisa, mwana mulungi. Abaana oba yamwegombako kutukula. Omuwala tayinaamu yadda akayisa. Naye tunuulira ku mpisa omwana wange z'alina bw'aleese omuswaswangule gw'omwana. Enda zizaala amabeere ne gayonsa. Sifunyeewo. Sifunyeemu. Talonzeewo kabonero. Wadde n'akamu. Nisha. Wanje? Sooka olindeko. Kiki? Naye okimanyi nti abo bamaama bange. Nkimanyi. Mbakulazi. Waliwo obuzibu. Gwe tulabye ng'obasitamyeko. Kiki oyita okusitama Musa? Ate labayo bw'omaze okubabuuza ate n'obasitamako mu ntebe. Ositamye ku bamaama. Okwo si kusitama kutuula ku katebe. Kyenkoze. Bannange. Naye kuba Nazaalabo. Obadde oyagala nfukamire. Mbane Musa walemeramu embeera za analogo. Ono dikito gwe tuliko ebyo ebintu bitono nnyo. Nazaala nze nkimanya kyakitegeera nti no nyina ensonga lwaki sina kubeera nga nfukamira all the time. Akaseera k'okufukamira we kanaatuuka, of course mba nyina ofukamira. Naye wali bazze wange kundaba kye kiba kinfukamiza wansi mu ttaka. Okitegeera. Lindako kambuuze Nesha. Kyogamba abantu bwe tuva mu analog ne tugenda mu digital kitegeeza nti n'empisa n'ennono zaffe tuzireke mu analog mu digital tugendeyo n'empisa z'abantu balala. Musa, empisa zennyina nze nkimanyi bulungi nze kuntegeera yange nga Nisha. Empisa zennyina entonotono zennyinako zimmala. Seetaaga mpisa za kyala ate okitegeera. Empisa zennyina zimmala. Kati ngumiikiriza n'empisa ezo nkimanyi ojja kuyitawo. Bane Nisha tuli Baganda. Ezo nnono zaffe omukyalo Omuganda afukamira. Tekitegeeza nti bw'ogenda mu digital kwerabira nnono z'abajjajjaffe. Musa kasita mbabuuzizza naawe tonkaluubiriza. Mbabuuzizza bulungi era nabo kimanyi basiimye ku kintu kye balaba. Kale I'm sorry bwe kiba kikunyizizza. Omanyi naawe buli obusonga obutini bukunyiiza. Tonyiiga naawe Nisha. Singa wekolako nga wekubakawo olinako gy'olaga oba olinako gw'olyaza. Ndendeka munnange nkeddeko ewunya bulungi. Nkeddeko ekubakawo so that by the time Musa gets here asange nga nze ndi fresh, mpunya bulungi nga ndi set. Mumanye olunaku leero mwetegekedde, he's going to come. Kanzaala omukadde omukazi. Oli awo olinda Musa omwetegekedde. Musa saa zonna ajjano kati buno bw'olaba nkedde kwekuba so that we mutuukirako tasobola kuresistinga okutandikira kawo okugenda ku muntu mu ango yonna andi mu 5 kubanga we naamulaba bwenti wenja okubeera banaye Musa nga nsanyusa okulaba era dde ssebo awo nno nga neegonza oli bulungi nkuweeyo ekyokunywa obulamu bulungi asanyusa okulaba awo nno nga yegwe Musa mukoleko ne bwenti nkolaba okirabye
Nira gy'ogenda nnyabo sulayo bwe kiba kyetaagisa. Kuno kwetega Promax. Obadde olowooza. Ati naawe ndaba. Ntandise okulaba. Ndaba ng'empologoma egenda kwata embogo. Naye teweerabira. Nti nno empologoma emu tesobola kwata mbogo. Mulimu embogo enkambwe nga ze empologoma emu tesobola kola ki kugikwata. Awo nno wonneetaagira nkutaayirizeeko. Ontaayirizaako biki? Ati nkutaayirizeeko gw'ogenda okujja okulya ng'olya kiwedde. Musa nange bwe tubeera wano ffekka babiri abandi mu ttaano oyo Musa naye mwesoberera. Musobola buli ango gwe gy'ogenda okugenda nyamba osuleyo. Sulayo busuzi. Sikulinaako buzibu naye bwe kinaaku backfiringa tonnoonya. Nze nkimanyi ojja kunneetaaga. Teeka waaga. Ajja neekubaakawo. Nkulaba osimbudde. Nze sikulinaako buzibu era mbadde nina gye ndaga. Musawo mukwasaganya. Kale kwani. Kawulire napa. Nawe oli mugenyi nganze. Ndowooza maama katukomye wano. Kamukomye wano. Kale munazi. Iye, tukulinde bbi. Nzije sawa yonna. Kale. Biro onyumirwa. Akyankuumye. Ke mwafunye omubobe. Ati mami. Genda baba wakusanga. Kale mami. Kabulungi. Kale munazi. Enda kukubirako. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kumakya misana n'ekiro. Mami. Naye ogumu ogwo. Kale mami. Kale munazi. Kale kale. Mama. Musa. Mwanje mama. Nibulaba natadde maama wo. Niwaluddamu gyewo akasonga kange. Naye saba oleme kunfuna bubi mwana wange. Saagala onyiigire. Asinza kunyigira maama. Songa ki maama? Kasonga kakwata ku muwala wange ono bw'omundaze. Ng'oyo zo omumpaanira. Ng'olaga mukyala mulungi nnyo. Kituufu era mulungi. Kazi mulungi nnyo era walonda bulungi. Ye maama. Naye nina ekitansanyudde ennyo. Naye ekitagenze bulungi. Kiriwa maama? Empisa z'omuwala ono. Empisa si nnungi. Olaba wajjidde nti atubuuzeeko. Okimanyi nti atubuuliza katebe ng'asazeeko n'amagulu ng'adigida n'okudigida? Anaye. Ate ekisinza okunneewuunyisa wali nasoose n'endowooza. Gyengeri ndoosa wamugambye genda obuuze ku bagenyi nga tatutegedde. Ne bw'omutwanjulidde n'atutegeera omugambye nti buuzaako ku bagenyi. Era asigadde agamba nti yatubuuzizza biri bye yatubuuzizza. Akati maama ojja kunsonyiwa. Ekituufu ky'omuntu wange nange mumanyi. Kuba bintu bingi nange byengenda mukyusa mpola mpola. Ekisinga obukulu mwagala ye ng'omuntu. Mwagala so nja kuba nsobola okwogerako naye nga bw'omanyi nti tetukulira wamu. Buli omu akulira ew'enjawulo baba bakukuza bulala naye nga walala. Naye olw'omukwano ogwo tusobola okwogera n'akyusa oba oli awo. Ekirungi kyekiri ky'ogambye nti omwagala. Ate ng'okimanyi nange njagala ssanyu ly'abaana bange. Nange njagala nga muli basanyufu. Kakati bw'ogamba nti tujja mukwata mpola mpola ajja kutereera. Naye olina kw'oyogeddemu tekisitegedde. Kaliwa maama. Ogambye nti ogenda omukyusa mpola mpola. Yakulira Bulaaya? Yakulira wano naye nga w'omanyi. Nga w'omanyi maama. Olumu abantu babeera n'embeera zaabwe ez'enjawulo. So ne weekanga nga oluusi tojja muteekako nnyo puleesha kusinziira gwe bwe baakukuza omwagala olw'omukwano ogwo. Naye ng'ebimu ngenda njogera naye nja kwogera naye mpola mpola. Kale kansabe obeere musajja ddala. Inshallah. Oyogere naye. Ye maama.
tulabe obaana atereera mpola mpola. Kale maama. Nange naye nga tonyiigira. Sobola kunyiigira maama. Siyinza kusirika nga ndabye ensonga nga bw'etyo. Njagala mubeere bumu. Nga lwaki nkunyiigira? Olw'omukyala anyiigise maama wange? Kale sobola. Assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala bankuumire. Naye ndowooza kankugulire. Kale kale. No tie took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes, the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son finds another way. Who tires wealth brings no sleep, but my own son's dreams run deep.